olw'ejjo twasiibye ku kibiina kya National Unity Platform awo Makerere Kavule ate mu vetting process egenda mu maaso twayingidde mu ddetu ate mu kuvetinga ababaka ba palamenti kakati olunaku olw'ejjo twalabye ku bikonge okuva mu kibiina kya National Unity Platform nga bizza okuvetingibwa bwe njogera ku bikonge njogera ku Secretary General David Lewis Lubongoya ono nno yeegwanyiza kifo kya Kampala Central twalabye ku Joel Ssenyonyi Bisekezi ono mwogezi wa kibiina era nga leader of opposition ayagala nakawa West abo bamwongere okumuwa ku kintu ayongera okukwasa munange ekintu tekikuyika twalabye ku Nyanzi Center mu ono nga yakwasaganya abali mu diaspora abantu beKawempe South abagamba batayi mumpe nkwatemu kakati no munange bano nno mu kujja okwewandiisa abantu abavuganya nabo batandise okwemulugunya nga bagamba nti banengeri gye bali abakulu bandibanga babanyigira ku liiso ekisooka bali bakwataganira ddala paka n'abakulu abasembayo waggulu ku Kitebe ekyokubiri n'akakiiko k'ebyokulonda bakama b'akakiiko ka byakulonda nga tuwuliranga abatayinza kujjayo ki bwenkanya naye Secretary General yavudde n'abategeeza nti temufaayo ekisooka ffenna tuyita mu kkubo lyerimu kasita ogenda gwe ekibuuzo n'owulira ng'okizzeemu n'owulira nga bye bakubuuzizza byebyo nkakati don't papala tuula butuuzi olinde mawulire ga ssanyu nenaagennaku togasembeza waki wala kakati mu mbeera efaanaganako bwetyo mu birala ebyabaddeyo mu vetting olunaku olw'ejjo ate abakyala abaagala ekifo kya Kampala omubaka omukyalo wa Kampala nabo be bamu ku baleese ebbugumu mu vetting olunaku olw'eggulo omanyi ensonga eno y'abawagizi yali nnyingi nnyo mu bakulembeze local governments kaakati baasabiddwa temujja nabaki bawagizi naye ono ye mu vetting yabazze bonna n'ensasagge era bonna bazze n'amaanyi naye buli yabadde afulumayo ng'agamba nti ku ngeri gye nziseemu ebibuuzo kata kaadi enfulume nayo abakulu bakwatibwa bukwatibwa nsonyi kuginkwasa naye nga kakasa kaadi tendi mu 5 ndi mu 6 kale kakati saidi zaawe era si mu vetting twale tusuubira amyuka omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform wayiswa mufumbiro Alex okusobola okubeera nga naye ajja mu vetting jjukira yagala ekifo kya Nakawa East naye onnajjukira nti no bwe yali bu kooti eKawempe awo yakwatibwa era oluvannyuma n'aleetebwa mu maaso g'omulamuzi n'asomerwa emisango gyaffe giri egy'okukola ki egy'okukola dduyiro kakati no munnange teyasobodde naye okusinziira ku bakulu mu kakiiko k'ebyokulonda batutegeezezza nti nno bagenda kusala amagezi okulaba engeri gye basobola okuyingira eruzira gyali naye bamuvetinge bamubuuze ebibuuzo ebikwatagana n'ekitebe gy'atava balabe oba anaabiyita so ebyo byebiri saidi zaawo kati olunaku olwaleero tuyingira Greater Masaka Greater Masaka awo nsuubira nti nno tulinamu Bukomansimbi tulinamu Masaka District Masaka City Ziryantonde mwe ziri awo Zisembabule mwe ziri awo Greater Masaka awo abataweddeeyo Kalungu mwali awo Lwengo mwali awo so olunaku olwaleero suubira ku bakanso muyizi basobola okubanga bagenda kubanga bajja musajja nga okuva e Bukomansimbi Kayemba Solo musuubira agenda kubanga atusalako tusuubira ku musajja waffe ani Geoffrey Lutaya agenda kubanga naye atusalako awo so olwaleero ku Kitebe wagenda kuba wasavanawo so abagala okugoberera ensonga ezo mubeere ku telefone tugenda banga tuzibatuusaako zonna ndowooza tugenda kwetulamu kale tugenda banga tukomawo when we return tugenda kudda ate n'ebirala bingi good morning